Mbaramusiza komwe na banyabo ne basebo gye musinziro kubanga mulaba the truth online TV. Gowe ne akatwega tako nga to subscribing nga tukubiriza subscribing atonyigene notification bell atebo maro tambuzo bubaka buno enonno olunaku olwalero mothe breaking news zetuze nazo olunaku olwalero mawulire malungi nyo eri obwakabaka bwa Busoga. Nchidamu, mawulire malungi nyo eri obwakabaka bwa Busoga, eri abagaliza Busoga ebirungi, eri abagaliza Busoga emirembe, naba abatunulira future ya Busoga nti Busoga yaliwo weri ate ino kubeerawo nga teri contaminated by any kabano blood. Amawulire malungi genino lwalero ganono gasimbuse wano mu UK e Bungereza. Ate olowooza Nadiope Kyabazinga wa Busoga tafunye omulangira wa Busoga? Ndi wano kubategeeza nti Anna Allison Nadiope olunaku olwaleero details tujja kuziba wa yazadde sawa mmeka omulangira yani nebiddirira tujja kuba tubifuna olwaleero olunaku lwasanyu nnyo nnyini ddala waliwo ababadde babuuza bannange Anna Allison ngaabuze Anna Allison ngaasirise akasirikiriro omuganda agamba akasirikiriro kwogeza eminya naye kana akasirikiriro ka Anna Allison Nadiope kabadde kaleeta bisa ebizaalira Busoga omulangira. Bannange Busoga efunye omulangira, congratulations. Omulangira tali contaminated na musaayi gwonna ogw'obwakabano. Twebaza Katonda, mwebale mwenna ababaddewo okumusabira, okuyimirira naye, okumuzaamu amaanyi. Bwana amala okufuna endasi naye ajja kujja abeebaze naye mwe mwenna abaze bamugoberera, abamwagaliza ebirungi, abayimirira naye nga abantu abeegwanyiza era abeenoonyeza ebyabwe mu bwakabaka bwa Busoga bamugolokokeddeko, bamwegaanyi n'ebifaanana bwe bityo olwa influences eziva mu sources ez'enjawulo ze mwamanyiranga ze muyita order from above. Ana bamwegaana to the extent nti nekabano muva wala navayo n'agamba Kyabazinga waabwe tazaalangako gy'oli bw'abeera ne bakyala baabeerayo, Kyabazinga tawasangako. Ndi wano kusindikira obubaka buno mukulu muva wala nti omulangira wa Busoga amaze okuba nti atuuka ku nsi kuno alandinze ng'era alandingidde Bungereza. Alandinze ate era ng'alandingidde Bungereza. Kino kitegeeza ki eri Busoga? Tugenda kujja tukuwe full version naye olunaku olwaleero twagala okwebaza Katonda gwali eyo wennango ina submission yo yonna egyozaayoza ne bw'oba okolima yita ku nnamba y'essimu eyo okolime bulungi oba oyagalize bulungi kubanga fe batuyita bikolimo proof. Katonda bw'agamba teri agamba nti nedda. Katonda bw'agamba nti ye teri agamba nti nedda. Twebaza Katonda atukoze obulungi bwe butyo okusiriikirira tekubadde kuzikiza olutalo lukyagenda maaso olw'okununula obwakabaka bwa Busoga nanti n'omulangira atuuse atali contaminated. Twebaza Katonda era bw'olasanga Nadiope nga smiling aseka atambula akaada newankubadde byonna biyiseemu manya yamaze dda okuyingira mu lubo lwabo abalina abasika mu nsi. Ndi wano kubategeeza nti bwe bityo olunaku olwale bwe rubadde mu bugumu bwe rubadde olulungi wano mu nga embeera bwetambula mu Bungereza. So bw'oba oyina submission yo, kirowoozo kyo, wish yo, yita ku nnamba eyo obeereko gy'olaba ku screen naawe ogatteko olaba otya, owulira otya, kikyolaba, ki ekiddako, naawe owendowoozayo.
Fenno katugende ate tuongere okujaguza. Olwaleero nno sigenda kusukkawo wano okuleka okwongera okwesiba ekimyu ate tuzine ku mazina amasoga ate nga tutendereza Katonda atuwadde omulangira bingi nnyo ebigenda maaso era ebikwatagana ne ku byafaayo bye mugenda okuwulira. So fireworks oyo gw'olaba naawe digidiraawo mu ddiiro lyo mwenna. Ebisinga tujja kuba tubiraba. Katusoke tukube ku mazina wana amasoga ate n'oluvannyuma tujja kudda nemo updates. Omulangira ali atya, omulangira agenda kukulira wa, omulangira alibiki, omulangira abadde atya, ye kazaala mulangira alibiki, ye kife wacha abazinga kyekibaddewo bingi nnyo bye tulina mustowa. Na yoluwalero sirwa kuleta chino na chiri dinolu wa kujaguza. Mbagaliza majaguza marunji ngatuwa niliza omulangira wa Busoga ono. Kakati ila jukira basenga mwena basenga bebatero kebele vigere omulangira mkuwa deko vigere lero nencha nja kuleta chitundu echirala nencha paka nga Busoga eri restored. It is time to restore our kingdoms back. Thank you.
Thank you.